Olwaleero omukulembeze wa Uganda aliko si yatandikawo ggwanga Uganda yagenda okuzaalibwa ng'eggwanga Uganda likola ki gaweriri era olwaleero naye ggwanga lebali n'atuuka ajja kuva eggwanga Uganda likole ki sigaliwo Pulezidenti Museveni okubeerawo kwe si kugamba nti Uganda eyimiriddewo ku Pulezidenti Museveni ekyo nkibasaba mwenna abali wano era nze neewunya nnyo abaka ba paliamenti jotwasi mwabaka wa paliamenti bafuuse nga yudo weka lyoto olwalira ebyensimbi gatugaa nti ensimbi zesinza okubaleetera obuzibu sente zesinza okukonda abaka ba paliamenti nabo bennyini bakiraba ngaekintu kyebakola kikyamu naye olw'okuba nti beetaaga sente naye ze abaka paliamenti kyembakubiriza bajjukire nti ayalyamu Yesu Kristo olugwe yatuuka ekiseera sente baazimuwa n'abagamba bwe n'atuuka ajja kumubalaga waakola ki waali era bwe yatuuka
sente nabalaga wakola chiwali sente kwa yamaze kulofuna sente ze naye eto chamulumiriza nti chino chenda koyi chabadde chichi chabadde chichamu era sente aga nasula masanganzi na nagana yete kama omuchi kadaba kaba parliament nabo budde kona sente baziliya naye okubanga bajikwate ko sente nabo zili balakira era batuke sera nebejusa nabali julirwo mugwo gwayo da kuyakola chi Tuulire abantu bafe kye bagamba era ekivudde era eddoboozi eyawamu ssebo yonna lyonna lyonna nga constituency eno yabukoto sausi nti constitution y'eggwanga akatundu 12 bba tekakwatibwako ekyo kikkaanyiza bulungi ajja kutuma n'ogwengulu kitwagala pulezidenti bamulimbelimbe saka bamubuyagulize fewanefe nga ffe mu lwengo disitulikiti ye lwengo ne constituency eno yabukoto sausi ffe kitukiziganya ate tuki ebintu ebirala ebikolebwa mu ggwanga tuyinza okubikkiriza naye ekigambo kino constitution tetukikkiriza n'akamu ekigambo ekirala kye ky'ettaka era tubali tugamba n'ekigambo ky'ettaka nakyo tetukikkiriza okugamba nti nno omuntu bamuwenga njagala bateekewo etteeka bateekewo akakiiko k'ettaka omuntu bamuwenga ssente bamanye nga kukiziganya nannyini ttaka ate gavumenti ekolewo emirimu gyayo ekirala ekituleese kwe kubriefinga nga twetegekera okulonda kuno kweru si abantu bafe bene nga beetegese nga twagala babe nga balina ebiwandiiko byabwe nga bitegerekeka endagamuntu n'okuba nti nno ekubyalo byabwe bamanyikiddwa bulungi basobole okwesimbawo basobole okutwala obukulembeze bw'eggwanga lino maaso constituency owa DP abantu bafe ab'omu lwengo ne constituency eno eyabukoto sausi kyembagamba kyembakuutiira ababaka be twalonda asise namuju ajimba baali baagenda yadde ffe swabo sebazikiriza yaffe ne baitam etukiza ne bakulembeze bafeda ba member of parliament na ye bwanga baze mu bitundu byaffe ne yombya oje bali abantu basoke baba wulize te baba kuba baba wulize bulungi bebogera ne bawala banga bavudde ku kigambo kyo muna mwaji bagama mbuno kalundu chiko mu bili ba konzozo ni yayo gwanga tibagala baje kuwate ko au beganda gabeve mu tuchiko ebyo kogera kwa mbaka wa parliament we babikoma kwanga wabageza kulia mwe kwanga ya fulu kwinza abanonzi bafu abantu bafu bomu lwengu abantu bomu bukoto sausi makubiza bawuliza abaka babwe babagama kwanga bayina ndoza program endale nnuje baleta sina bakubera mu jiko za bweze bogerera nyenze mayito makwa parliament wabaze ayino kuuza ebirawozo byabantu aba bamutuma mu parliament wewe songenza abantu bafe sagala bakube mayinja sagala bakasuke kintu kyo nacho nanje bachikasukira mu baka bamuleke mu lukika ayogere ayogere program zona za yesenga mu constituency kubanga yimbaka wafe ne bwatu ka kuchigambo chigama anti nno ababaka bamugama mbu nno ayagala kubagama okuteka mu mutima ndi bagene makwate constitution ye gwanga ababaka bekanda abantu abali mu lukiko bekanda gaba vemba lumulekere ne baba ine bintu yabawade babizite babiria eyo kusindika abantu mu byalo ne bateeka amannya gaabwe ku nkalala mbu olwo bebuuza ku bantu okwebuuza ku bantu tesobola kubanga yenkola eyentuufu ekyo kye bakola kikyamu era tukivumirira ndowooza nga ekyo tekigenda kujjayo ddoboozi lya lwengo tekigenda kujjayo ddoboozi lya Bukoto South tekigenda kujjayo ddoboozi lyaffe bampz baba baagala okumanya amaloboozi gaffe batuyite consultative meetings baziyite tugende gye bali tubabuulire neffe ng'aba DP twagamba dda tekwatibwako ekyo tewali akibuusabuusa abaagala ogikwatako bagikwatako ku lwabwe DP yagamba nti k'ogikwatako so k'ogikwatako kitegeeza nti ebiddirira biba bibyo butaase eggwanga lino akatuubagira kayinza okuva mu kigambo kya constitution ogitigaatiga tekwatwako tekwatwako baagaliza okuteesa siwanetu kiko z'abakyala olwa Bukoto South constituency baayitiddwa chairman wa constituency nange nategeezaako ba chairman wa district kyokka ate era mulimu n'ensonga enkulu ennyo ekwata ku constitution yaffe nga Bukoto South nga Lwengo district tulimenya mivu olwabe mpizi baffe bagenda maaso n'okukola bye tutategeera mbu bawadde abantu empapula bali mu byalo eyo bagenda barekodinga amannya g'abantu n'enamba za IDs
echo chichamu. Tebagenda kuulira dobozi lya fe nga bakoze echo. Kubanga bagenda mbantu bamuna bamu. Kulabula chifena. Kulabula chikwale bade kulabula mu abo abantu bebasinkana. Ndabula abantu abasinkani bwa abantu banabalete papula. Nti ebyo byemutekako mikono jamwe. Ebyo byemutekako mpulira nti baba wayo ne kasente banayi muleme kulya munsi ya mweru. Ekintu kino kya fefena MP andibadajja nakola olukiiko n'awuliza bye twogera. Naye ekyo ekyokukuta ne batambula ekiro nga bagenda mu maka g'abantu mweyo gye bajja mbegayiridde temusaako mikono gyammwe. Ekyo kye mukola kikyamu. Ettaka lino kyolyogerako etteeka lino lyatumibiribba. Ndowooza eggwanga lino abakulu abakiriko batutaase. Eggwanga lino lyagala ddembe. President Museveni yaleeta eddembe ekyo kikimwebaza. Naye ate sitwandyagadde amalewo ddembe lino. Emyaka 75 gimala omukulembeze yenna okubeera ng'alina by'akoze ate n'aleka abalala ne bakwata eggwanga. Tondoozi okujja wakawaayiro kano abo ab'emyaka 75-89 bajje bafuge aziifu nti abaana abavubuka kati bo tebasobola ekyo kikyamu. Newankubadde ate waliwo n'ekigamba mbu baagala kuta abavubuka myaka 18 75 constitution giyawa gyemituufu. Omwana ow'emyaka 18-19 aba akyezimba bwezimbi tasobola kulembera ggwanga mu bwesimbu. N'olwekyo ndoza ekyokukwata kawaayiro kano abakulu abakiriko batusaasire batuleke batukwatirwe ekisa eggwanga lino balirekewo ddituuka disuula mu ntata.